Embere badi ya kusikangana bitoji nokulwa nagana mkulonda kwa NRM okubada onako olwalero. Muzoni ya mkalaze kwa mpuwa luo mkubesi mbio sande sekanjako. Alwana gine kai mashifanga mwini mizu kukwana. Nemuchadungu niba mbobo luo. Kino jivide kukulo na mchitundu echo kuyika. Wakati mkwe ugiri bisongo po. Oyo kasifa. Yasoka na gamuza ya jine sabo. Nja kufanya na paka. Kwa genja lusina nja kenda. Kazomu mchala mdungu. Na gamba mboba padobu mirama nyue bakaba. Bakabe chochimu nyeziza. Kumange chitu chitono nyo. Tulonda kantu kwa kuzoni buzoni. Na yate ye kamufu denga ganti tulonda wona lebo. Olobo yesi mba kubwa hona lebo. Talita muntu. Moka mifu akabadi mwasa zoni echipu yoluba na mkali babiri. Ababuze wakatuna mifu kwa kumanguma alumiza mune. Okwa kwa lukita mkulonda. Ntalina kadi ya chibina. Na mtubi masala nina mwiru beti. Biba agadu kwa mwagana nga kansala toli chino chino. Wikili furugulobi. Yazize mbele ngulo. Sego wa mwagana. Mbande mani. Ntia ronda kanga mba kwa ronda kwa mifu ajena chi. Nekati. Nando kachina wala jiwanika. Kakati. Mwia yoko nabu zetu mbile na kadi. Boba mbeba ba inare mweka boma. Wajisi wafude mbela ni vika ndagul vanyima. Uruhukusanga manyanga wakajidwa. Kulijista ya balonzi. Basha anu nyalinye wazina wadida bise. Mja kulonda. Kuchikiri ziwa kandidati inga yeye singi yewo. Okufuga abantu na abaleta. Ako leso bina dira omu abana bibu na basatu. Nga beba wandika. Mulijista. Katibu tutu seno kulonda. Era bwe babadde balondesa ino kibaliza polisi okuyira mu kitundu ekyo okukakanya embeera era nebikozesa omukulonda okwakamyufu bitwaliddwa e bunnambiro omuduumizi wa polisi mu Kampala South Francis James atuseyo n'alaba ogubadde kw'okulonda okubadde mukono tekujumbiddwa ng'abatesitesi bwe basuubidde abakulembeza obuzibu babutadde okupakulira ebyokulonda mu NRM kitebe ekikulu ekya Dondo abasooka okulangirira ng'okulonda kunaba okulwokusatu kyokka ne bakyusa ku ssaawa esembayo eripuwa nnyo olw'okubanga bafunye okutaataaganyizibwa babadde bawulidde mwami Ofwono Opondo ng'alanga Central Region ejja kulonda nkya ku Lwokusatu naye ate twadde tuli awo ekiro nga batugamba nti ate materials zituuse ku ddoolya mukono ye Center 4 tutuse okusamuka ne tutegezebwa kulya ebyokulonda Katrina Namutebi ntebikozesebwa okulonda bituse kikeerezi mu kisenyi mu Muzana zooni balangiridde Mutebi Joko ku buwanguzi nga Wangude Sulaimani Lubega Papa. Emu yenga bokasa mugaluzoni okulonda kuwangudwa Godfrey Owese ero luwangu ajakanyiza ne banne abaisemu nyo mabatunze bape babukasa mu mugaluzoni mubere wezi tyo enda mwongo myokozoni wabadde wefujjo nganomu kwaliita byo agalidwa eranga labidwa hunga yomba eno Fred Mwesije yakawangude okulonda okubadde ntebe kugwere mu kavuyo oluvannyuma lw'abalonzi okuyuma nga bagamba nti abategese okulonda kuno bakoze gadi benga lye ebyo babiyiwe tulonde obulo obukubiddwa nsereko mugabi yawangudde okubeera ssente bwa LOC erugonyola kiwogo ate Steven Nyakana nawangula ekya ssente y'eministiri emu namuŋŋo n'okulonda kutandisa kikere kyokka nga kuwedde bulungi awangudde emale David yo emitiye n'abalonzi bakonkomadde oluvannyuma lw'okubula ebikozesebwa mu kulonda mu mitiye na munisipaali ku kyalo mitiye na Central LOC 1 ssente w'ekyalo kino Yusuf Mizingo agambye nti beziweredde ssaawa mukaaga nga bakyalinza ebikozesebwa kyokka nga tebabiraba kulonda mainstream y'abantu bataano eriko chairperson eriko omumyuka we ate y'okukyalo Kayunga Kigogwa okulonda kubadde kwa mirimu nga abantu bonna abesimbyewo tebavuganyiziddwa ekigana kasokoso umalumyanje yakawangudde. Ate na Kisunga Alex Damulira yakubiddwa ekikonde ku bigambibwa abadde abuzaabuza olukalala lw'abesimbyewo mu kamyufu aka NRM ende evudde omu ku balonzi okugana kandidati waabwe Kalume Godfrey okumulonda bano beeyogeredde mu fukulu era nga gye bigweredde nga Kaluma akuwangudde bo abeeka mwoki n'abayisiza ebivolo olw'obuwanguzi batuuseeko okulonda kuwanguddwa Ojike Basame amusitudde okumwetolooza ebitundu by'e Kamwokya. Ate yo empija abakadde bagambye tebamanyisiddwa ku nteekateeka z'okulonda nga ne balonda tebabafaako tebalina kye batuwadde kuzza wansi eno mu bakadde
tubalina kasi nuko nako ebyo enebye ndi akati byavuka kaunga nyeti sebo bali mukadde asobola okulima ate mukama wangu Kyoka sente bakachoka enale mugwanga Dr. Tanga Ludo yasibiba na kibino kubira bakakamo olobuzi bobaddewo But what we are calling on the public out there the NRM fraternity is that let us do some of this thing by accepting that this was a mistake we can correct that mistake